kumacha kuno tuguddewo training a workshop a guru nga training eno ebade kulemberwa mu commissioner wafe akola ku bintu bya immigration control mwami Kano Geoffrey Kambere guddewo workshop eno a guru nge lubirirwa ku keza ko kulabande a training aba officers bafe mungeli yokweisamu ngabawereza abana Uganda tubade tufuna okwemulugunya okwenjawulo kuva mu ba sections labantu betu servinga ku especially ku passport office ngabe mulugunya ndi olusi ba officers bafe batera okweisamu mungeli etali ntufu nga olusi bawogolera ba customer bafe Fenga ministry funanyizwa ku nsonga z'omunda atenga ministry eri conscious nga ministry eri erubiriro okulaba nti services zaffe zetuwa abantu zibatukako mu bulungi twagezaako okufuna mu kasente okulaba nti tuteka mu training zizino tugezeko okulaba nti officers baffe baiga engeri okuhandlinga mu emirimo gyabwe nga tebabogoledde bakasitoma baabwe kusookera ddala ekyokubiri okulaba nti documents zino nga passport ze tudiringa nazo basobola okuziidentifyinga nga ne bategeera nti eno nkyamu eno nungi eno ekola eno tekola n'okulaba nti baofisaazi baffe abakola ku bintu nga passport interviews nga bafuna obukodyo obusobola okujja information eyetaagisa mu ba applicants bano ababa basaba passport ku office yaffe nga tebabogoledde nga babayisiza bulungi so trainings zino zatandika ate zitambula bulungi twatandikireyo mu West twatandikireyo Mbarara ne tukolayo workshop yatambula bulungi era officers baffe side eyo bakifunamu Akati weekend ewedde twabadde Mbale twabadde yo nakubiri netu atone Etandise.